tugende ku Bobi Wine. Bobi Wine yabadde muno nga new entrant, aina amani, aina dobozi, acha aina kabantu, wadde kati abaana be social media bonna bali mu mukuba. Bobi Wine yabadde mu coalition yenu nga ali useless, olw'ensonga nti bonna tebamwagala ate bonna tebamwesiga. Yajja ku platform yasooka baku babonna n'abasendawo n'aboogerera ebikikinike n'abawaayiriza bingi n'abaana babwe n'abaana be ne babavuma ng'ekya n'eggulu. Yasimba ku lukwago counterpart amujje mu ntebe y'obwaloodi meeya, yajjawo beesije ku political scene, bawaswa biri gwa bonna baamunyiigira. N'ekibiina kye engeri gye kyajjamu kyajjawo ng'ekibiina ky'abambega kubanga kyava mu mikono gya munnamagye. Lubongo ya nekatana haba china mkono kusingo mwenene. Bonna baasomera mu State House. Ilaba ina n'oluganda ku familia ya Museveni. Kati Bobi Wine nobody can trust him. That was a gone case. He is useless. Ila mkomedi fayo atuwa lechifo cha mariachi.